Wetuogerera nga wabule na kubidi zoka omusono gw'ennono gw'omulundi ogw'okuna mu Buganda guveewo nubiri emengo nga guno gwakutambulira ku mulamwa ogugamba nti obusika mu Buganda gwe musingi ogw'obuntu bulamu. Mulukungana lwa bannamawulire olutudde ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo, Minisita wa Ssaabasajja Kabaka ow'ebyobuwangwa n'ennono era nga yavunaanyizibwa ku mbiri n'amasiro oweekitiibwa Dr. Rotarian Wamala Anthony mu kulambulula, akuutidde Obuganda okunyweza omulamwa gw'obusika mu Buganda ng'emu ku mpagi ey'okutumbula enkulaakulana ez'enjawulo mu Buganda, gamba ng'okunyweza emirimu wamu n'enteekateeka endala ezizza Buganda ku ntikko. Mwe tuyita okuteekateeka abantu mu bintu byonna bye bandyagadde bakole, oba mirimu, oba mpisa, oba buwangwa, nga kituliko olwaleero. Tukkirize bajjajjange baza kakasiza ddala ng'enteekateeka eno ejja kuyamba nnyo okuddamu okubbulula n'okutereeza emisingi eggwanga lyaffe n'ensi yaffe Uganda kwetambulira. Omulamwa gw'obusika bwe gunaatereezebwa bulungi n'ebirala bingi bijja kutereera mu nzirukanya y'ensi yaffe Uganda. Omukubiriza w'olukiiko lw'Abataka Omutaka Augustine mu kwogera ku musomo guno agamba nti waliwo obwetaavu obw'okuzza Obuganda ku nnono entuufu kuba yadde obwonkana nnyo olw'okujja kw'abakyeruppe. Genda okubeera nagwo gwogwoguna mu misomo egiteekeddwateekeddwa mu mbeera eno. Abataka abakulu b'Obusolya baakizuula era n'ensi ng'ekizuula nti twafuna okusoomoozebwa muwango waffe obwaseseeka olw'embeera gyetugenze tuyitamu nga Obuganda. Kusooka kwa byonna twafuna abafuzi bamu waffe mpisa zaffe ezimu nga baazisiiga enziro, bagamba nti ezempisa zirika zibeera na sitaano. Omutaka Augustine Mutumba ono w'akikkaatirizza ng'ensonga y'obusika bw'ebeera ddala mu kwa by'ennyimbe mu Buganda era bw'atyo neyennyamira enkola eyannakyemalira kati eriwo mu busika mu Buganda etusaana okugobaganya abantu ku byabwe. Obusika busiŋŋaanibwa mu mpisa yaffe ey'olulimi nga tuwaabira olulimi era obusika twagala okuba nti omusomo guno ogunaagenda olugwe nga tuggyeyo obuntu bulamu obuli okuba nti okunoonya obusika era okuva mu kuba nti omusika agenda okubeerawo alungamye banne. Tufuna ennaku zino mulabye ebibadde bibaawo nti ate abantu abasika ababadde bateekebwako bafuuka bannakyemalira olumu abamu ne bagoba ne bannaabwe mu mayumba n'obakuba, naye ng'embeera n'obuwangwa bwaffe bulina ebirungi bitwagala okulabika nti bulayo tuggyeyo abantu basobole okuba nti bagenda nabyo. Ye Minisita wa Kabaka w'ebyemizannyo wamu n'ebitono oweekitiibwa Ssaalongo Robert Sserwanga asabye abavubuka okwettanira omusomo guno okusobola okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe mu Buganda wamu n'okumanya ebyo byatamanyi mu Buganda. Era abavubuka mwenna mu Buganda mwandibadde olunaku olw'omutaano nga 27 zigenda okuwera essaawa ebbiri nga tuli mu lubiri Mmengo okusobola okumanya ebintu bino kubanga teriwalala gy'ogenda bisanga okuggyako mu lubiri nga 27. Ye ssentebe w'omusomo guno Omutaka Nakigoye akunze Obuganda bonna okulaba nga bweyiwa mu lubiri Mmengo okusobola okulaba nga bamanya ebintu bingi nnyo ebiri mu musomo guno. Omusomo guno gugendereddwamu okuddamu okwagazisa abazzukulu baffe obuwangwa bwabwe, okuddamu okusirusa obuntu bulamu bwe tulaba nga bajjajja obugenze busereba mu nsi yaffe ate n'okunyweza ebyobusika bwaffe ebyakoola abazzukulu baffe bonna gye bali abayitiddwa mu bika abanobuvunaanyizibwa mu bika byaffe eby'enjawulo mu mitendera egy'enjawulo, oli wa Ssiga, oli wa Lunyiriri, oli wa Mutuba, oba oli muzzukulu obuzzukulu mwenna omusobo guno gubakwatako kubanga tukizudde nti ebintu bingi bizze bifa ate n'endoocyo zeeyongera nnyo bika byaffe nga zifa ku obutateekebwateekebwa bulungi eby'obusika bwa 200 gyokka. Omusomo guno gwakwetabamu abakungu okuva mu gavumenti eya wakati n'Emmengo era ng'abasomesa ab'enjawulo okuli ne bannaddiini bakusomesa ebyobuwangwa n'ennono nga basinziira ku mulamwa gwagwo. Carol Nakibuule, Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukkulumu.